ebintu byange byonna eby'omu nsi mu linnya lya kitaffe n'ery'omwana n'ery'omwoyo omutukuvu amiina. Kufumbira gwe Enock Musasizi Kazimba okuba abazaa bange eno y'embaga esoose ne gye mbaddeko ng'embeera eri bweti tutuula nga bwe tutudde era tutambula nga bwe tutambula era osinziira eno n'olagiriza naye lwa bulungi kubanga fenna twetaaga okubeera abalamu ate twagalize n'abalala obulamu naye bwe tukola ekintu ekitonotono ate kituzzaayo naffe mu buwangwa bwaffe kuba tetwakolanga bintu binene nnyo kandoze nti tunaafunamu ekyokuyigiramu. Omuntu yandikwatiridde wano naye kano naga muwummuleeko mwakava mikolo muwummuleeko mubeereko n'abantu batono nga temugenda na kubeerabira tiyo yaliwo nono yaliwo mukulu saddi nkulaba mbalaba mwenna bannaani. Katonda yatutaddeko speed governor olw'ensonga abantu babadde bayitiridde ne speed ennene mu buli bye bakola speed no time for the family no what extravagance ekika ekikambwe